Waliwo omuvubuka n'omuwala baabeeranga mu kkanisa nga banoonya Mukama, baalinga baweereza mu kkanisa, nga babeera mu kkwaya nga baweerereza. Baasabanga bonna era nga bagabananga bonna nga ba prayer partners, ne banoonyanga Mukama, baafuuka ba mukwano nnyo. Lwali lumu omuvubuka n'agamba omuwala ono nti ayagala kumuwasa. Omukwano gwabwe gweyongeranga buli kaseera, ne bafuuka abooluganda kale abaagalana ennyo, ng'era nabo basuubira nti bajja kubeera bonna, bajja kubanga beewasa. Kale baayongeranga okunoonya Mukama, beeyongeranga okusaba buli kaseera, beeyongeranga okuweereza Mukama, beeyongera okwekuumira mu makubo ga Katonda nga babeera mu kkanisa. Lwali lumu omuvubuka n'ayita omuwala ono okumulabako ewuwe. Omuwala yasooka n'agaana okuba ng'agenda ew'omuvubuka ono, olw'okubanga baali badevelopinze omukwano, baali badevelopinze okubanga ba mukwano nnyo nnyo nfanfe. Bw'atyo olw'okubanga bamwetayirako buli kaseera, ate nga kiringa ekitalina nnyo buzibu just kumukyalirako, bw'atyo omuwala yatuuka n'akkiriza n'agenda okubanga akyalirako omuvubuka ono lumu akawungeezi nga bavudde mu practice ku kkanisa. Bwe baatuuka omuvubuka baasaba, baanyumya, byonna ne biggwaayo. Omulabe Sitaani laba bw'abiyingiramu. Omuvubuka n'atandika okudevelopinga feelings ezitali za bulijjo, n'atandika okwegayirira omuwala, naye nga omuwala yali akimanyidde ddala nti nno ekyo kibi mu maaso ga Katonda. Yakandanga kunnyonnyola muvubuka, munnange nno bulaza kasita ogenda kumpasa, bw'onampasa nja kubeera wuwo. Omuvubuka engeri omulabe Sitaani gye yali amaze omusensera, ne yeegayirira nnyo, ne yeegayirira nnyo. Nga yeegayirira ki? Omuwala yeegatte naye, ng'omuvubuka awulira afa. Omuwala bambi olw'okumwegayirira ennyo, ekisa ne kimukwata. Omuvubuka olwedde yali asuubiza okumuwasa, kale nga talaba nsonga lwaki amukandaaliriza, ng'ate ejjukira yali amusuubiza okumuwasa ng'ate ba mukwano nnyo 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 nnyo. Kale olw'omukwano mungi n'ebisuubizo bye baali balina wakati waabwe, omuwala n'akkiriza ne yeegatta n'omuvubuka. Bamala okwegatta n'omuvubuka, omuzimu ogwali gwambadde omuvubuka ne gumuvaako. Omuvubuka n'awulira bubi ky'akoze, n'awulira mu butuufu nga yeesalira omusango. Omuwala yali mbeerera, naye mutuufu n'awulira nga kye bakoze alinga ayina ekyambalo ekimwambuddwa ku bulamu bwe, naye n'awulira bubi, n'awulira ennaku ey'amaanyi. Omuwala bwe yatuuka okuddayo, omuvubuka n'amuwerekerako. Yali amuwerekerako ng'omuwala asala ekkubo, omuvubuka asigadde eno amukubira bbaayi, omuwala emmotoka kyeva ejja n'emutomera. Omuwala emmotoka bwe yamutomera, omuwala yafiirawo. Omuvubuka yakuba omulango ogw'amaanyi. Jjukira wadde ng'omulabe Sitaani yali abayingiddemu, naye baali ba mukwano nnyo, baali bavudde wala nga banoonya Mukama. Naye akaseera ako omuwala ng'afudde. Omuvubuka yakubanga omulango ogw'amaanyi n'agamba banne, n'akola ntya nze, ng'akaaba nnyo nnyo nnyo. Nga lwaki yali akaaba nnyo bw'atyo? Kubanga yali akimanyi nti omuwala tafunye kadde keenenya kutereeza makubo ge na Katonda, afudde yakava mu kibi, afudde yakakola ekibi, so afudde tannaba kwenenya kibi kye. Omuvubuka yakuba omulango ogw'amaanyi, omuvubuka yakaaba, baakaananga kusirisa muvubuka buli lunaku lwonna ng'abeera akaaba, nga yeesalira omusango ku lw'omuwala ono, kubanga bwali buzibu bwe, ng'awulira naye takyasaanira kubeerawo olw'okubanga mukwano gwe yali afudde, ng'ate afudde teyeenenyezza. Kale singa yali afudde yeenenyezza, kubanga awo wonna wakati w'okukola ekibi n'okutuuka omuwala okufa, yali amanyi byonna ebyali bigenze maaso ng'omuwala tafunye kyansi kwenenya. Omuvubuka okuva ku olwo obulamu bwe ne bufuuka buzibu nnyo. Yanakuwala nnyo, ebyobuweereza byamulema kubanga yali yeesalira omusango olwa sisita yali afiiridde mu kibi, ng'ate ye yaviiriddeko ekibi. Ki kye tuyiga mu kino mukwano gwange? Nawankubadde nga ebintu birabika bulungi nnyo, Naye tobuukanga boundary yo. Newankubadde oyinza okuba ng'olengera tewali buzibu bw'amaanyi, beera muntu mwegendereza nnyo, kubanga omulabe sitaani anoonya kyansi yonna ey'okuba nga akusuula. Leka etteeka lya Katonda erigamba yagala Katonda n'omutima gwo gwonna n'amagezi ge gonna libe linambi mu bulamu bwo, ebisigadde byonna bigoberere. Tokkiriza kuwa sitaani chance, towa mulabe ebbanga mukwano gwange, kubanga sitaani talina mukwano gwonna. Sitaani anoonya chance yonna ey'okuba nga azikiriza obulamu bwo. So omwana muwala ono yaluzinga obulamu bwe, era bw'atyo yakomekkerera ng'ayingidde geyeena olw'okubanga yafa nga tafunye chance yakwenenya. Beera muntu mwegendereza nnyo mu bulamu bwo. Toggulanga nzigi za mulabe sitaani. Omuwala yali yeekuumidde ebbanga, omuwala yali anoonya Mukama, omuwala yali alina okuba nga ayingira mu bisuubizo eby'amaanyi ebya Katonda. Enkolagana eyali ey'amaanyi Mukama Katonda gy'yali azimbye wakati waabwe, bw'atyo omulabe sitaani n'abiyingiramu n'asaasaanya buli kintu kyonna. Wadde ng'omuvubuka yali ayagala omuwala ono, naye ate okugula oluggi eri sitaani mu bulamu bwabwe kyaleeta ebintu byonna okwonooneka, n'enkomekkerero y'omuwala n'ebeera mbi. Oba oli awo omuvubuka yeenenya, Mukama n'amusaasira, naye omuwala ye teyafuna chance. Mukwano gwange, tomanyi bigenda kubeerako lunaku lwankya. Tomanyi oba oneebaka onaazuukuka, tomanyi oba onaazibya, tomanyi oba omwezi ogujja onaakumalako. Togenda kumanya byankya. Nga Mukama waffe Yesu bwe yatugamba nti be ready all the time, beera ready buli kaseera. Toggulira mulabe sitaani. Byandiba nga birekanga ebyokusaaga, nemanya nti mukwano gwange enkomekkerero y'ekibi ebiseera ebisinga kuba kufa. Eri basingo bonna, mukwano gwange tokkirizanga muntu yenna ne bw'akwegayirira atya kukozesa nsobi mu maaso ga Katonda, kubanga ekibi kikwawula ku Katonda nga bwe kyayawula jjajjaffe Adamu n'adduka ne yeekweka. Ekibi kikwambula nga bwe kyayambula Adamu n'alaba ng'ali bwereere. Bw'oba ng'oli single, lindirira Mukama. Mukama alina plan ennungi eri obulamu bwo. Tokkiriza mulabe sitaani oba teweesalira makubo go. Ekikubo kya sitaani kiveemu, tokitambuliramu, kubanga kyakizikiza, emitego egirimu togenda kusobola kugiraba. Tambula mu kitangaala, ojja kuba ng'olaba mu nsi ey'omwoyo, ojja kuba ng'olaba ebigenda mu maaso mu bulamu bwo, ate ekkubo ery'ekitangaala mwe muli obukuumi bwa Katonda. Sigadde ndi Brother Steven, ngeno bagiyita Chosen Generation. Subscribinga, kona kade, selectinga all. Bwe lwenateekanga message, ojja banga ofuna obubaka. Beere bulungi, mweraba.